Naye Teacher Simon. Wangi baaba. Ah, muganda wange, gwe kwe twafuna otuyambe mu bibuuzo byonna bye tulina, gwe teacher waffe. Kisa kya Mukama. Kaakati nina ekibuuzo kimbobbya omutwe, muganda wange. Kyekiriwo ekyo? Ah, bw'olowooza kyandibadde kirungi ogamba nti nkoze obusente bwange, kaŋŋende nseetinga bizinensi nene ku kitundu gye banzaala, gye nakulira? Kaakati si ku kitundu gye bakuzaala yokka, naye n'awantu wennyini w'oba okulidde, naye baba tebakuzaalirawo, si kirungi wantu awo kulowooza nti osobola okukulaakulanirawo. Mpulira. Mbuuza lwaki? Lwaki, teacher? Ojja kwekanga awantu we bakuzaala oba awantu w'okulidde, oluusi omuntu oba maama oba taatawo, ng'abantu ab'okukyala, abantu abamu yabakosa. Oluusi taata yawali azaamaanya, maama bamulya, maama yali azaamaanya, maama yana ne be yakuula. Kati balaba katabani ke kakuze, kefudde mukafunye obusente, mukaze kusitula kizimbe waneeno. Wali agamba kajja wano kasitula kizimbe katumanyire, maama wakatumanyire waneeno nga walina akaana akagagga. Okay, baba bazimba akasajja. Yagalagaana, baba bagenda kutambulirako. Mpulira, teacher. Ebyo ebizimbe bye mulaba ng'oli asudde ebizimbe mu kyalo ne kikwama, tekikwama nti talina ssente zikimaliriza. Mbiraba. Abantu abasinga agenda otandika okukola bizinesi oba kusitula kizimbe kye, aba amaze okukola accountability, ng'akimanyi agenda kimaliriza. Genda kuggwa. Naye njagala okimanye, mu nsi muno eddogo gyeriri, era abantu basiranya bannaabwe, abantu bakyusa endowooza z'abantu. Kitegeera bulungi? Mpulira. Kati omuntu yenna yenna, buli woba ng'oli kukolera ebintu ebyakabi ku kyalo kyo, beerawo ng'okimanyi olina okuba omulogo ennyo okusobola okuyitawo. Misana aloga kiro, misana ku makya, bwera mukadde ng'obeera mu nsaasi kuloga bulozi, kubanga bonna bonna beegatta bakulwanyise. Era osanga ng'omwana akoze ebyakabi ku kyalo gye bamuzadde, oyo muwe ekitiibwa, oyo abeera mwawufu. Bw'agamba nva mu maaso, muviire mu maaso. Muleke. Kubanga teri kintu kinene kyamaanyi omuntu okukola ekintu ekyakabi Bwe gye bamuzaalira bamuzaala. nekitambula bulungi. Okitegedde bulungi? Abantu abagezigezi, agenda gye batamumanyi n'agula eyo n'akola bizinensi ze, oyo teri agenda mulingiriza. Newonaba muto mu myaka, bajaga oba katabani ka mugagga. Baba batya, tebategeera. Oba ka maneja. Ye omuntu anakwekikamu atya nga tana kyakumanyiiko? Ah, tuwali. Mu nsi muno, your best friend yasobola okukyera ku makya nafuuka your worst enemy. Bwe Oyo kiri. gwalaba mukwano gwe ennyo gobeera naye, yasobola okufuuka ate omulabe we ennyo. Omuntu atalina kyakumanyiiko tasobola kukosa. Kyova nga abantu mu bibuga bakulaakulana. Anaakukosa atya nga tamanyi wootandikidde, tamanyi gy'ojja ssente, tamanyi by'otambuza, talina wagenda atandika kukoseza? Omuntu akukosa yo yaba akumanyi. Akutegeera. Gwe walya naye, gw'oseka naye, gwe wasulako naye. Nga bamanyi wasobola okukuyita n'akutaayiza. So nolwekyo mbagamba, bavubuka bannange, basajja bannange, mwe mwenna mu nsi muno eno ng'oyagala okuba n'emirembe, tokolanga bizinensi zo ku kyalo gye baakuzaala. Genda gye batakumanyi, gwola eyo bizinensi zo, kola emirimu gyo, teri agenda kulingiriza, n'ebyokola bijja kutambula bulungi, kubanga obeera weebeereddemu ng'enjogera leero weegamba nkigadde.